Ekyalo Bulijjo Kiyunga kisangibwa mu ggombolola y'e Nama, disitulikiti y'e Mukono. Eno gye tujje abazadde, abaana n'abasomesa abadde edda mu birombe okutandika okusena okusima omusenyu basobole okubeera nga bayimirizawo obulamu. Wadde nga gavumenti yaleetawo ebyokusomera ku radio ne TV, bano babivaako dda kubanga bagamba essuubi ly'okudda ku masomero bo lyabagwamu dda. Abamu ku baana abasuubirwa okuba nga basomera waka ku TV, radio ne mu mpapula z'amawulire n'ebyabaweerezebwa okuva mu minisitule ey'ebyenjigiriza mu disitulikiti ey'e Mukono si bye baliko beekolera ssente. Amakanda tugasimbye Bulijjo Kiyunga mu ggombolola y'e Nama, era eno abazadde bwe baweddemu essuubi kwe kuzza abaana mu birombe by'omusenyu nga kizibu okukkiriza nti bakyalina obudde bw'ebitabo. Ogwosima musenyu. Engeri gye batasoma ate baba baana nga bakuzekuzemu basobola okukola, tubaleeta wano tukolere wamu. Abaana bano bali mu masomero aga siniya ne pulayimale nga bayambako abazadde okukuŋŋaanya ssente ezibalabirira. Tulina okugula emmere, tujja wano eno tusome wa taata. Obadde osomera? Nze ku Mukisa Primary. Abamu bakkiriza nti ensimbi ze bafuna ziboonoonye, nga Waswa Ramadhan ow'emyaka 15 agamba nti awaka bamulabako bbalirirwe. Kati kino ekiseera kinyonoonye kuba wali we mbadde nsomera adde saagala nnyo ssente, naye ate kati saawa eno nzaagala nnyo. Wakati kinonoonye nnyo ne bazadde bange tebakyanfuga awaka, oba kati amasomero bagaggala, gye nali mbeera nalinga mu kisulo, kati simanyi. Si baana bokka be bali mu birombe, wabula n'abasomesa, era ye Masita wa Kasana yagenda mu kirombe olw'omuggalo n'alabula abazadde nti okusoma bwe kuddamu abaana baddeyo. Omusaala nali nakafuna mwezi gumu gwokka, sente zonna nebaggalawo, tisifuna sente kati ate nga nina famire, neŋamba nina okweyiya mbeera yonna, naye ngaemirimu zino zetukola zo zetaaga muntu mukulu nozikwasaganya bulungi, naye omwana wabanga azze okujja mu mazzi obuli mulimu obwo obutontono kuba n'okubaleka ewaka balinga tebalina kyebakolayo. Bo abazadde abakola n'abaana baabwe mu birombe by'omusenyu baliko bye batangaazizza, omuli obutafuna byasindikirwa bayizi, nga ye Sharon Namayanja agamba nti asakira maka ge. Ndi mukazi, nina abaana bendabirya, nina abaana basatu, naye nsalawo nenkola, netema omusenyu nenguwanika waggulu, nengwoza, nenfuna akasente kange. Tebalina masanyalaze, teri TV, ate ne batugamba bagenda baweereza wakapepa, naye naye tebamuleeta mu kyalo. Kati tetulina buyambi awo, abaana ne bagenda mu nsenyi, tewali kyakukola. Bano bakubiddwa enkata okuva ewa Eva Maria omuzungu eyeewaayo okuyambako abali mu byalo nga tebalina mmere, bw'abawadde akawunga ne mukene. God gave me that heart. So when I was a child, I came from Eastern Germany to Western Germany. We also separated. My people were escaping from them. We were very poor. But Kisigadde eri bazadde okulaba ng'abaana abakutte ku ssente ate tezibajja ku mulamwa ogw'okusoma. Bya Erkiyiga, Salt TV, Omunnyo.